kakati ensonyi basazeewo kuzifuula busungu. Bobi Wine bwe yabanenyezzaako oba bwe yabawabuddeko ku kikolwa ky'okuleebeeta, naye ng'ate be baleebeeta be basibye omulimo gwabwe kati baanyiize. Okumanya nga bano basiru era tebalina magezi, batandise okuga nti Bobi Wine asabiriza mu bazungu ani gwawaako ku ssente ze. Bano basiru tebategeererako ddala bannange. Bobi Wine gwe mugamba aleebeeta mu bazungu yasooka kubeera ku sayidi y'abantu. Abantu ne bamuwagira, abantu ne bamuwanika okutuuka ku level egenda mu bazungu ne bamuwa ssente, naye mu sayidi y'abantu mwasalawo kugivaako. Kakati Bobi Wine yayagadde okubaako ku bukodyo bwe yakozesa okutuuka ye mu bazungu be mumulangira ne bamuwanga ssente, naye era stiru mwagaanye okukoppa kubanga mmwe obwongo bwammwe baabuyiwamu amazzi. Ekyewuunyisa nagenza okulaba ka kiriipu nga bo bennyini bali ggulu bakuŋŋaanye tewali na social distance, kyokka ng'ate babagaanye okukola ebivvulu. Bo bennyini eggulu baasabuddemu ne ku muziki era ne basanyuka nga bali abantu abasoba ne mu 100 wamu mu kanyigo, naye era tebalina magezi nti lwaki bye ebivvulu tebyopaleetinga ku bo ani yavuddeyo omulwadde nga bwe babadde bakuŋŋaanye. Bano tebalina magezi. Ate His Excellency Bobi Wine buno obusonga butono toddanga mubuyingiramu. Bano abantu bowabula basiru baleke tubakusabulirenga. President omulamba abo bavengako toddamu kwogera nabo, yogera ku nsonga kati za ggwanga. Kano kasekta ka music industry katono nnyo kati yogera gwe ku bya ggwanga. Zino ennyolya zireke tujja zeesoboleranga, tujja zisabulanga kubanga ne bw'oziwabula zo tezitegeera zaalemalira ddala His Excellency Bobi Wine. Ate weewalanga nnyo His Excellency Bobi Wine okulwananga n'abantu abanafu, bo tebalina kyakufiirwa, naye ggwe olina ekyokufiirwa, olina ne brand ey'okuprotectinga. Bano tebakyalina brand, bano baafuuka bamasiikini. Masiikini aleebeeta ku luguudo ne wajjayo akasolo n'afuka ku kkubo, tekikola mawulire. Kati bano bo baafuuka masiikini tebakyaswala kye basanga kye boogera. Nagenza okulaba ne mukulu Bebekulu naye ng'ayogera. Bwe mulaga akafaananyi ke mutandise okuzunza mmwe babbalamu nti ne Bobi Wine yabeeranga ne General Salim Saleh, bw'olabanga ggoonya evudde mu nnyanja nti ekiri eri kika gw'oku lukalu ate owakana otya? Omusajja yasooka okuba nabo, yasooka okuba mukwano gwabwe, naye olaba yababuuka n'abali akawaani akulabudde nti bano abantu si batuufu. Stiru gogaanye okukkiriza abawagizi ba kamiliyoni bagenda bakuba bu screenshot abamu bangasenya amannyo bw'amannyo go gayiru ne baganywa sigala. Yes, buli omu n'omuzeegwe sige nti okunywa sigala kirungi, bati buli omu n'omuzeegwe ne kamiliyoni amunywa era bwewetegereza amannyo ge gaabongoka era nago gayero. So kati mwe temulina kye muŋŋamba nga temuna branding nze musooke mu branding superstar wammwe. Idiot.